Wewaawo atulaba ku BBS Telefayina, tuli butereevu wano ku kkooti ewozesa emisango gy'obukenuzi e Kololo, era nga essaawa yonna tulindirira Minisita Mary Goreti Kitutu okulabikako mu maaso g'omulamuzi ku kkooti eno, oluvannyuma lw'okubeera nti yoomu ku baminisita abaali abasaale ennyo mu kuwuutanya n'okubulankanya oba okukozesa amabaati agaali galina okuyamba abantu abawejjere mu disitulikiti eyo ey'e Karamoja. Era nga eddakiika zibadde nga abiri emabega, Minisita Kitutu aleeteddwa mu kamotoka ka poliisi. Wabula ono engeri gy'azzeemu agidde wakati mu by'okwerinda ebibadde eby'amaanyi. Era mu kadde kano njagala okutegeeza nti emiryango gyonna egiyingira wano ku kkooti e Kololo gikuumibwa butiribiri abakwata mmundu abaliwo okulaba ng'oba embeera yonna ebeera tewabaawo mbeera eyinza kulemesa kkooti kugenda mu maaso. Minisita Kitutu atuusiddwa mu kamotoka ka poliisi wabula ng'abadde yeebikkiridde ebigoye. Tewali muntu yenna asobodde kubanga alaba maaso ge, tewali muntu yenna asobodde kubanga amwekkaanya bulungi. Naye nga kye nsobola okukakasa nti minisita atuusiddwa mu kadde kano ali mu kaduukuluka kkooti gy'anaava ate okujja atambule, era kamera awo nnyini weetunudde. Minisita wagenda okubanga ate afulumirayo n'oluvannyuma bamuleete agasimbagane n'omulamuzi. Njagala okutegeezaako nti embeera mabega kaabwe ebadde ya bunkenke nnyo. Abamawulire abali ku kkooti babadde buli mmotoka gye balabako nga etuuka ku kkooti babadde badduka misinde nga balowooza nti kuba minisita mmotoka eyo mwali, naye oluvannyuma ate ne beesanga nga taliimu. Naye oluvannyuma ennyo nate tusobodde okuba nga tufuna minisita nga atuusiddwa ku kkooti. Kale embeera yeeyo tujja kubanga ebisingako tubikutuusaako mawulire gaffe agagambuuze ku ssaawa emu ey'akawungeezi. Mpozi n'amawulire agesigika byonna ebigenda okuvaayo mu kkooti olunaku olwaleero tujja kubanga tujja nabyo tubirambule mawulire gaffe ago. Falida, njagala okomawo gy'oli, feka tusigale wano ku kkooti nga tutunuulira embeera nga bwegenda okutambula, binaavaayo tujja kubanga tubikuwa. Zeronadi Kitanda Davis Muhumuza ali ku kamera, tusinzidde wano ku kkooti e Kololo. Wewaawe bali nnyonnyini ddala munaffe Ronald Kitanda, embeera bwati bwagirambise era bwekyali ku kkooti e Kololo. Jjukira nti amabaati gano geegabanyisibwa baminisita bangi wabula nga kigambibwa nti Goreti